uno omusumba Tata Biduduma alangidde jino Museveni okubanga bukyajja tewali kyali akoledde eggwanga Uganda okujjako ddisaanyaawo ddinyagulula nti bwe yali ajja yatta abantu kitegeeza yalina bye yatutwalako nga si abantu baffe yabbanga zibbanka abba emmere yaffe yabba endiga zaffe yabba ebyobugagga byaffe byonna naye okuva lwe yajja nga n'abamu balina ebisago lwa lutalo lwe yateeka ku ggwanga Uganda bangi bavaamu amaaso agambye naye omusumba kennyini nti alina ebisago ebimuliko ku mulamu gwe ku mubiri gwe nga byali tebaluta lwa Museveni lwe yali nga olw'ekiyeekera olw'ekinaana nti naye yakoma ku bisaga ebyo twali kyali afunye mu gavumenti ya Gen. Museveni nti wabula abo abataalimu mu kulwana bagenda esombola nga bajja emitala abajjayo mawanga geje yava nga baleeta mu nsi yaboobwe be bali mu kuganyulwa muntu yonna omusaayi gw'abannayuganda walono wasinzidde n'asiima Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olw'omutima ogwo gwalina ogwa zaabu gwe yasitukiramu okuyamba eggwanga Uganda amugambe si yeye Kyagulanyi nti ye yasituka wabula Mukama Katonda yava waggulu eyo nakka ku nsi kuno kati ali mwoyo Kyagulanyi Ssentamu mw'atudde mwali mu kukolera emirimu gye n'agamba nti obula buli avaayo okuzoganya Kyagulanyi alwanyisa Kyagulanyi akola ewaayiza Kyagulanyi atema atuma ebigambo ku Kyagulanyi amaliriza ensemu kyaye kubanga aba ali mu kulwanyisa Mukama Katonda ebigambo birungi nnyo munakama waffe kitaffe mukatonda ebigambo birungi nnyo kalikiriza nange nkuwa ebigambo bya kitaffe mu Katonda byagambye Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu nti Katonda atudde mwoyo Kyagulanyi ky'ovola buli alwana Kyagulanyi amuvaako obupumbu ate era ye yamaliriza nga kusobeza abantu ng'ensi ekyaye mukyaye ng'akyayiddwa Kyagulanyi ng'ayongera kwagalwa kubanga kyekisiikirizo kya Katonda ekyasindikibwa okulaba nga Uganda ensi yaffe etereera okutujja mu mikono gy'ababi mu mikono gy'omutemu mu mikono gy'omuyeekera tugende mu nsi ensuubize tutandise ebigambo bya kitaffe yenzero ebirandi canon nsanyuse nnyo bulijjo sewo kibowa mbagamba we tukulidde nze naawe nga tuli bavubuka bayigi natiyo baali bataano ababiri baafa Ignatius Achempong n'omulala yali Lukanga abe Nakibizi mumumanyi abasaidi eyo n'omulala ye Kibowa n'omulala ali Nakaseke manyize ndi munnabulemezi olutalo olwaleeta gavumenti eno mu buyinza lulinako n'enkovu ya mubiri naye ebirala mmye n'olwekyo Mukama yeebazibwe Katonda yeebazibwe Katonda yeebazibwe tata oluganda omubaka wange nze ono mubaka wange bwe tuyitiŋŋana era baseba ab'ebitiibwa bwe naba MP naba bonna senga tusoose ekigambo ekyo wange kubanga agamba waffe tomanya naye senga fenna tujjula ekigambo ekyo ono mubaka wange nze bagenda okutaaliwo namusanga baamulonda dda nembwa yakutaatu embwa y'okukyala eyeeri ate yali omubaka wange oba ali ludda bali lutazze Lwanga nava ewa Lwanga nansindika nkyeyeriyo omubaka wo nolwo ate nze nina omukisa era bombi babaka bange kubanga nga ssaabadiikoni nkoma eri wansi ku makolero ate bwe nzira enaminya era oli ajjanga omubaka wange nolwekyo julwe nategedde mukwano okufa kwa taata olwo nakutegeera ku Friday naye ate jjo kumakya we nategedde nti taatawo mbadde manyi mwanika wange heptono julwe nategedde zireekane ngamba mukyala wange tumanyi mukwano gwaffe gwafiiriddwa taatawo naye ng'omukisa omusumba yabatumaze okuntegeeza nti nja kubeerawo okuwerekera omusajja ono ekigasebo principal Mukama yeebazibwe n'ababaka n'abakulu mwenna ab'ebitiibwa mwenna ababaka baffe abalungi n'abantu ba Katonda mwenna ngenda kozesa ebigambo bitono ebisaala bya COVID byansala Jerusalemi eri nafuna omukisa ne nsoma nnyo Bayibuli kubanga obudde tetwabulina bunene naye avumbulamu ebigambo ebikulu bibiri mu kimu ekimu nga kigamba omusajja Sulumani yakiwandiika nti ekigambo kimu kimala omugezigezi okutegeera ekigambo kimu kimala omugezi okukola ki okutegeera
Niwe njugelewe na chigambo chimuka stoba mugezo jachite gira. Era sija kuruwao. Ateyo muna agamba, chakato omusiru nebo muteka mchinu. No mugata mune kasori omukaru, no base kulira wamu. Kasori aba akutuka agira amurunguka, menyeka, chwato omusiru tagu wako usiru uwe. Kakati nengamba, mayindi mubagezi, abangu okutegere chigambo chino. Ekigambo kya Katonda kyangu okutegeerekeka. Ebigambo bigamba bwebite ekigambo ky'enjagalo gabana namu aboluganda kiri mu ngeri bbiri. Esooka egamba era ennaku zino mbadde eno nga nambula ndaba ku bakristaayo n'abantu ba Katonda nga kigamba Katonda akulinako obuyinza. Njagala mukwano gwange oli wano byonna byokola Katonda akulinako omuyinza. Ate kino si kubanga ogenda mu kanisa oba mu mizikiti oba muli mudadini oba ofaanana otya oba oli munabyabufuzi oba oli munene oba oli mutono oba wasoma oba tewasoma ebyo tebimukwatako. Akulinako ki? Era omusajja omu nadde musomako jjo ng'agamba nti Katonda yalina switchi yokujjako kwe n'okuteekako. Ewa nonga ya gambi enti akuj off. Ngamba okujjako off. Techimu tatuya na. Techimu twali la chisera chinene kukujjako. So oba echo chira ganti atulina kochi. Obuyinza. Obwe nkomerede. Ebigambo ebyo biri mu Isaya, awamu sijja kubikulayo kubanga obudde bugenze. Naye Isaya ata ana musatu agamba nti nze Mukama Katonda eyakuumba gwe, akuse ekigambo kubumba from nowhere, talina gwe yalabirako, toliiko omuntu Katonda ng'amuleeta mu nsi, talina kye yalaba kye yasooka kulabira kalyoka akola omuntu. Ye yakola mukutegeera kwe mu magezi ge. Agamba nze Mukama Katonda eyakubumba gwe, eyakutonda gwe, nti totya kubanga oli wange. Tuli ba Mukama abooluganda Katonda tulinako obuyinza. Ekigambo ekyokubiri njagala okwogerako kigamba buli kintu kyonna kyonna ky'okola kiriko enkomerero n'empeera. Oba kirungi oba kibi, kiriko enkomerero ne kyogenda okugabana. Kyemudendete ebigambo ebyo ebiri mu kitabo kino ebisemberayo ddala. Omusajja olwo n'agamba Yokaana nti toteeka kabonero ku bigambo by'ekitabo kino. Era abooluganda abatannaba kulokoka mwe muganyi Katonda Yesu okukomawo. Acha waliwo tanateekako kinkumu kabonero. Agamba toteeka kabonero ku bigambo by'ekitabo kino kubanga ebiseera bijja ayonoona abeere ng'ayonoona omugwagwa. Bali temugamba mbavuma watemu mugwagwa n'ebiri wano sagala kubikyusa nti omugwagwa abeere ng'akyali mugwagwa. Kyayogerako ky'ekiseera kye tulabiramu omusajja ow'amaanyi ono. Nti ekiseera ekifaanana bwe kiti kufe fenna abali wano. Ono oliyo akozesa sima ekigambo kye wabijjawo ebigambo by'oluganda ebyo ogambye nti biki? Ngamba abantu bano bayise ki? Enkumuliitu. Omusajja omulugwala ono bayajjawo ebigambo ebigumu bwe biti enkumuliitu. Fenna abooluganda abali wano ekiseera kino kye mulaba taata waffe kyalimu sebuhonale mwebale kujanjaba kubanga Henry ono abadde aŋŋamba. Fenna abali wano tewali atagenda kutuukako mu kiseera kino. Era bwe kuba okubala okutono okusinziira ku Bayibuli kambale kubanga okubala omanyi mathematics wa Katonda siye mathematics waffe. Abo ebigambo byayogera ne weewuunya. Bayibuli egamba nti emyaka 10 ewa Mukama lunaku luki. Kakati bwe ntunuulira ffenna abali wano
singa ngolo z'abantu nengamba mu myaka kikumi ani aliberawo okusize ku Bayibuli ani aliberawo kwanga fefe n'abali wano tulina our nearest our next neighbor wafa tuli ku lusegere kufa kubanga wamala okuzaalibwa olukuba wamala okuzaalibwa teriyo kirala ekiddako kolaki kufa naye Bayibuli egambye waliwo abafu abaliberanga ne bwaba afudde abamugwagwa nga n'omulambo muki biri wano nti ekiseera kijja era kituuse omugwagwa asigalenga muki n'omutuukirivu asigalenga muki teriage ekiseera kino nga kitutuuseeko tewasobola kubeerawo nkyukakyuka enkyukakyuka zibeera mu balamu ne after death no change oba ntegeerekese ekiseera kino kyetu fenna tukuŋŋaanye lwa saalo kubanga amaze Bayibuli egambye toteeka kabonero ku bigambo by'ekitabo kino kubanga ekiseera kijja n'ekyokubiri n'agamba laba njijja mangu n'empeera yange eri nange okusasula buli muntu ng'omulimu gwe bwe guli buuza akulinaanya nti senga olwaleero kibadde kituuse ku ggwe oli mulambo omugwagwa tomugamba ekyo tokimugamba naye singa kiba kiwe kubanga teri atagenda kukola mulambo oba mubitya oba kiki teri atagenda kukola ki ogenda gukola naye singa ekiseera ekyo nga kikutuuseeko mbiddemu mbisome bigambye nti omugwagwa abeere nga akyali mukwago n'omutuukirivu nga muki buuza akulinanye nti singa kituuka ekiseera ekyolwaleero oli mulambo gwa ate ulya bwe njagala okubyogera binti saagala kubyogera mu bakulu abantu abe olibeera mu gredi ki ndooza kaŋoozeemu munnaaga ndaba RC5 agakutene kutaama agamba mwana saabadiikoni nga bikulu mukwano bikulu nawe tioli ayinza kukyepena kino tioli asobola kukyekweka era fe abooluganda ekitubeeza wano si kumala biseera byammwe naye kubateekateeka tolunaku lumu ojja kufaanana bw'oti naye olifaanana otya ng'ofaananye bw'oti biribeera bitya birifaanana bitya balikwogerako ki ng'olese eby'omunsi muno kale no mikwano abantu ba Katonda mbeegayirira Katonda atulinako obuyinza era agamba mu Yeremiya essuula ey'ekkumi n'omunaana wemba nsembyayo mu Yeremiya 18 agamba olunyiriri olw'okuna agamba ng'ebbumba bwe liri mu mukono gw'omubumbi nammwe bwe muli bwe mutyo mu mukono gwange ng'ebbumba bwe liri mu mukono gw'omubumbi ŋambye Katonda atulinako obuyinza era bw'aba yayagadde kumenya kugulu tayita bantu kumukwatirako bw'aba ayagala kutwala ekiseera kyo nga kituuse tayita famire kukola lukiiko kubanga akulinako ki obuyinza obwenkomeredde mu nsi muno abantu ebiro bino naddala mu Uganda yaffe abantu balwanira ebitiibwa buli muntu ayagala kuba lwa kitiibwa konsitituensi ebiramu omuntu naye kati buli omu ondabirangaddala tunalaba bameka ebyo byonna bitiibwa abantu balina ebitiibwa naye obuyinza waliwo ye wabayakute ku switch ya off nga wali asobola kukiziiza nolwekyo omukwano
maliriza mansibula tatoni mulabo muwendo nawe omuntu omusawo abantu abakulu ab'ekitiibwa ng'ogyeko ebitiibwa eby'omusimulo olunaku lutuuse olifaanana otya kubanga olwo lunaku helpless tewali kweyama tewali kwenyeenya tewali kadugona bwe mumulaba olusaala ogwo tewali kyatalina enjawulo eryemu gy'omusinza ono tumusinza kimanyi akimanyi mukka enjawulo eri wakati wange n'essaala ogwo mukka sente azirina abaana abalina nga bwobalina buli naye olwaliro luno talina mukka dawudi gyeyava agamba nti omuntu mukka si sente omuntu mukka si bitiibwa ebitiibwa si bibi naye beera n'ebitiibwa ng'omanyi ti katonda ali waggulu wa byonna beegayirira bannange nga twerekera omusajja ono njogedde ebigambo bitono ekitoka ŋŋambye katonda atulinako obuyinza atulinako obuyinza obwekomeredde yogera by'oyogera sojja b'osojja babyokuba wamba b'owamba yoola by'oyoola kola byonna sembeza bwekiba ne kigamba kiriko empeera kubanga bayibuli egambye tiraba njija n'empeera yange eri nange oyakulinako ki obuyinza empeerayo baba bwete empeerayo gyeri mugamba tomutya tomutya mugamba akulinako empeera gyeri katonda talyazaamaanya tewali kyokola kyatagenda kusasula teri buli kintu kyonna kyokola oba okoze eki bindwene tubipeeyi kubanga yatereka taliza kulyazaamaanya nze katonda mwebaza talyazaamaanyangako naye ab'ensi balyazaamaanya ab'ensi balimba ab'ensi befuula ab'ensi bakyuka genda okuwulira abadde ayambala lweri ngayambala kulu okategedde akati mubuga tiyambalayo ekyo mutonzi waffe yasalawo abadde waggulu ngaayambalayo ebyensi bikyuka kategedde katonda takyuka kama yebazibwe amiina ekiseera ekiru nga twerekera taata ono atuwadde ekyakulabirako atuwadde ekyokulabirako fetuli bajulirwa ab'okugenda kwe nolwekyo bannange mwenna ab'ebitiibwa mwenna mwenna ab'oluganda abali wano mwenna abadde sinabana kulaba kunakenaa nkubirako omutonzi waffe yasalaho ajagala mwagazi nange nagere nange simanyi lwaki mwagala oba omanyi katonda bwati ne katonda akwagala norizon talina nsonga nakwagala mwagazi era mwabakusa mwiba buyimi twagale fe buki mwagazi teri payimenti twagale mwagazi olwekyo jagala kubaagala ekiseera ekimu atuwerekera kaka wagoola jagala wekebere kebera mu bulamu bayibuli ikozesewa ebigambo bino bikozese ga spiritual mirror ng'endabirwamu y'omwoyo kisinga bibadde bituuse ku nze nfaanana ntya singa kiseera kyakumpita kusasulwa bansasula batya singa byenkoze byonna nga byakuteekebwawo mu maaso bampeenga bwenkoze nsasulwa ntya kale mukama abampeerenya omukisa kubanga katonda atwagaza emirembe taata omulungi weeraba mukwano weeraba tekyatutondebwa fe tetuyina kwogerako wadde famire wadde engeri yonna netu momiibi agamba tambula mirembe kubanga olugendo luno olulwe lukomekerezeddwa ng'abagenyi bannange fe tukyalinga abagenyi era batambuze nga tutatambula akasigaddeyo tewali akamanyi tewali amanyi naye wano singa babuuza ani addako ano nalayimya wegati ani addako okulaba okulaba abantu webakiraki ai sifayo mutonzi waffe yasalawo tewali kintu zesi kyakufa
Buterev ori ku sama Uganda media kwensinzira okubanga mbaweleza unakulwalira bakato yongako atu toyanziza nyo kitafe mu katonda obaka amato obutubu nibono botia nibono totia nibono wambotia nibono sengulotia banno nibono tulugunyotia abana babantu twali kyogenda kugenda nacho ojagenda baseke ngabo wajja byonna byokayanira byolulunkanira waliwo ababisooka babirekawo kati gwe toli wanjawulo nnyo kwabo naawe ojja birekawo nga bwe babirekawo era abalala bajja kubitwala nga ne bwe wabitwala okuva ku bali ababirekawo nolwekyo teweepiisuula teweeduumuula teweetotta banno lwa bintu bya nsi kubanga tuli batambuze tuli bayise byonna tubireka wano we twabisanga kati toli wakitalonga bw'olowooza twali tulabye abanene emirembe engalo kino Museveni ne bono tabaana babandi ne bono otutulugunya ne bono otwokya paasi ne bono otusiba ne bono otujyamu amaaso ne munaatulya Sodome ne Gomola ne munaatumenya embiriizi mwenna bye mulwanirira bye mufaabaanira mujja kubireka wano kubanga omwabisanga munange tuli batambuze tuli bayise kati nno mutambuze love mutambuze kwagala Let's love one another. Twagalane kwange n'ensi ewooma kwagalana ewooma mukwano tewooma bukundi kundi kutta bantu tulugunya bantu ne bono obatta naawe ojja kufa ate Mukama asasula jasa munestala naye alifa kitala kati toli wa kitalo nnyo gwe ali eyo akola ebikolobero banno naawe ojja kutuuka byokola banno naye babikole era nga banno bw'obasse naawe bw'ojja okufa tunaawulira nno kale byebyo ebigambo by'omukama byatuwadde okuyita mu musajja we oba mu musumba we ono atusumbye obulungi era n'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu essuubi alifunye bulungi oba amusumbye bulungi very soon ojja kulaba ng'ebigambo biteredde ogubadde banyoomola Kyagulanyi ate yatuddemu eyo entebe gye beeyagaliramu gye beepiisuuliramu munnanga ate nga balina okulwa webatukolobera dde gye bakola ku bannansi omukama Katonda abakuume tujja kuba tuddamu bannange mweraba.